mu disitulikiti ye Kalungu mu Buddu Elabudde abavubuka abakozi b'effujjo beerumiriza nti batandise okuwandiika ebibaluwa nga beewera okutematema abantu n'ekigendererwa eky'okuteeka abatuuze ku bunkenke. Ebbaluwa biikiro 14 bizze birabwako mu ggombola y'ekyamuliibwa Kambulala mu Town Council y'ekyamuliibwa nga n'ebikyasembyeyo kulabibwa byazuuliddwa ku kyalo Lukeerere mu ggombola y'e Kalungu. Bidonno ababi wandiise baalaalise abatuuze beeyo nti bagenda kubalumba ekyalo ekyo Lukeerere batemeeteme abantu mu mwezi guno ogwa September. Kino kiwaliriza poliisi okuba olukiiko olw'ebyokwerinda ku kyalo ekyo era omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kalungu Jessica Nerima agambye nti abawandiika ebipapula ebyo baana nzaalwa ya kitundu abaagala okutiisatiisa abatuuze nti bano poliisi essaawa yonna egenda kubakwata. Naye ku ssaawa eno mu Kalungu ndi very bitter, ndi serious ku kya security. Ku by'okwerinda ndi ki? Ndi mukyamu. Njagala tukwataganire wamu tutambuze ensonga eno nga temuli kuseka, temuli kunyiiga, temuli kukola ki, temuli kuba masimu ga kuwaayiriza. Tewali kuwaayiriza munno ka tugendagenda mu tekinologi. Oyo yennyini nyini yasoose okukasuka ebipapula kyamaanyi bwe tumala omuggyawo bwe tuti. Bwe abagenda munono. Bwe amala omuggyawo bwe mujja okutandika okugamba Ona alakite balandilodi bonna okuwandika abatuuze abapangisa ku nju zaabwe n'agamba nti manyini nyumba bangi Kalungu eyo tebeefiirayo okumanya bantu basula mu nju zaabwe. Kansala omukyala akiikirira ggombola ye Kalungu Rural mu disitulikiti ku disitulikiti eyo Namatovu Aisha ye asabye poliisi e Kalungu kyamaanyi egateeke okukwasa abamenya amateeka ga kafyu nti amaanyi geeteeka mukwasi saba menya mateka ga kafyu gebeteekane mu kulwanyisa ebijambiya. Mbate nsaba bakama bange abapoliisi amaanyi ge tubadde tuteeka mu kafyu tubasaba ge tuba tuteeka mu mbeera eno ebijambiya. Abakulembeze munansana munisipaali beeweza okufaafaagana n'abakozi ba gavumenti abeezibika ssente ez'omusolo gwe basolooza ate mu bantu. Mu nsinkana ezigenda mu maaso n'abakulembeze b'ebyalo mu divizoni ez'enjawulo nga ku luno babadde ku kitebe ky'e Nabweru Mayor wa Nansana Munisipaali Regina Bakitte ne Town Clerk Francis Byabagambi bagambye nti bakizudde nti waliwo ekibiina ky'abakulembeze ne bakansala abakyalemedde kubulankanya ensimbi z'omusolo ate ogusoloozebwa mu bantu. Regina Bakitte agambye nti gogolimbo ono yaleetedde abakulembeze okulemerwa okutuukiriza bye basuubiza abantu. Omusolo guno teguva na wano. Omusolo guva mu erosiyo gye tuyita sero wano. Banga mwaka jirijo netano gibaddewo nga sente zibbibwa. Olinga ate akusaba sente mpanga endenzi banking. Bwe twalaba ekintu ekyo nga kizze. Okuva olwaleero tewali kwasa kansala, tewali kwasa meeya, tewali kwasa mukozi wa gavumenti sente. Mukozi wa gavumenti ekimuleeta agenda kuwa assessment mu simu yo. Katukozesa message ezo. Nga tusasula amazzi n'ebira kati bwe kiri. Omumyuka wa meeya Omulongo Katopo akasiza nti obubbi buno bwe bubadde bukolebwa bakulembeze ng'era bulijjo babadde baziyiza abakozi ba gavumenti okutuuka mu bitundu ebimu kubanga babadde baateekayo abantu abwe abasolooleza omusolo mu bubba. Ffe ng'abakulembeze abali wano naddala mu abeerosi twagala okubasaba tuleme kwenyigira mu nkola ya kusolooza misolo. Obwo obuvunaanyizibwa si bwaffe, obuvunaanyizibwa obwo bwa bakugu. Omumyuka wa Town Clerk w'ekibuga ky'e Nansana Deo Kiddu agambye nti wabaddewo okukkaanya kubanga buli omu abadde akiganyulwamu. Tukkaanyiza tukolere wamu babeere kitundu mu mirimu egikolebwa, tukkaanyiza babeere olujegere lwaffe wakati w'omuntu oyo ali mu kitundu kye ate ne munisipalite. Tukkaanyiza batuyambeko mu kukuŋŋanya emisolo kubanga bakuŋŋanya emingi nabo kituzza mu kitundu kyabwe. Batumaze okusolooza omusolo ogwaffe okuva mu layisinsi, okuva mu ssente z'okuzimba, okuva mu local hotel tax n'ebirala. Tumala okukuŋŋanya tubaddeza 25% bitundu byabwe. Minista w'ebyokwerinda Vincent Pamulanga Kisempijja alabudde bannabyabufuzi abagezaako okuma omuliro mu bantu n'ekigendererwa eky'okubuzaabuza okunoonyeza okugenda mu maaso ku ttemu erisattiza bannamasaka. Sempijja bw'abadde ayogera ku pulogulaamu Paalamenti yaffe wano ku Kyabbasa agambye nti buli yeenyigira mu kitta bantu kino baakumuvunaana. Omuntu aleeta ekikolwa kino aba yeetegese era mwangu kubabuzaabuza n'abajja ku mulamwa n'ayogera ku ono n'ayogera ku oli, ebyo byonna tubimanyi. Tuwajja kubaawo kupapa nti olw'okubanga kino nakiri era tewali kulowooleza bulowooleza nti olw'okubanga ono siwa ono wa kibiina ekivuganya gavumenti n'olwekyo ateekwa okuba nedda ebyo tubabalimba obwegendereza weebuli
tumanyi nti waliwo omalala inzo chikola na yagala yetololere mukino ate na uno muntu yena inzo chikola so tubigoberera na eriso nga yegendereza nyo titugana kuulira mawulire oliga atuwadde gw'oyogeddeko nakola statement bwekiba kituufu kyoyogedde era tukizuula nolwekyo olina okubeerawo kweraliikira nti wajja kubaawo okukozesa embeera ey'okunyigiriza omuntu yenna oba ey'okuwaliriza abantu okukkiriza nedda Mungiye mwasambaza ebyogerwa nti gavumenti etadde ebyobufuzi mu kunoonyereza ku kitta bantu ekiri e Masaka n'agamba nti okunoonyereza bakola mu bwegendereza. Abatuuze ku kyalo kyabi mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti y'Essembabule baguddemu ekikangabwa. Omwana omuwala w'emyaka 17 bw'akubiddwa amasannyalaze n'afa ng'atwalibwa mu ddwaliro Essembabule. Akubiddwa amasannyalaze Susan n'abateesa wa myaka 17 muwala wa Wasajja Frederick ne Justin Nalukenga abo ku kyalo Bukango mu disitulikiti y'e Bukomansimbi. Ono okuba amasannyalaze kigambibwa nti abadde waka mu ddiiro ng'asiimuula olwo n'akwata omusumaali n'agusonseka mu soketi y'amasannyalaze akyajinga leediyo n'essimu kwe kumukuba n'agwa wansi. Sente w'ekyalo ekyo kyabi Badde Nathan asabye abantu bonna abalina amasannyalaze okugakozesa n'obwegendereza. Omwana omuto abadde asoma siniya ya 5 amasannyalaze gamukubye n'afiirawo mbulaga naye amasannyalaze malungi oludda mabi tusaba abatuuze okukozesa amasannyalaze n'obwegendereza. Omwana abadde tusuubira okuddayo mu kusoma kuno okw'omuggalo nga guweddeko naye amasannyalaze gamukubidde ewaka n'afa. Ensonga ya myuka sente wa disitulikiti y'Butambala Kakomo Juma obutayanjulira bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ebiwandiiko by'obuyigirize ereesebwa okusika omuguwa okw'amaanyi. Patrick Serugo yabirina. Kino kiddiridde abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'Butambala okulagira sente wa disitulikiti eyo Nambo wa Rashida n'omumyuka we Kakomo Juma banjulira olukiiko lwa disitulikiti ebiwandiiko by'obuyigirize ebya myuka sentebe, kyokka kati wayiseewo entula za disitulikiti 2 ng'ebiwandiiko ebyo tebyanjulirwa abakiise. Kino kivuddeko abamu ku bakiise b'e Butambala abakulembeddwamu Farida Nakiboneka w'eggombolola y'Ekibibi nti bagenda kutwala ensonga ezo mu mateeka singa amyuka ssente wa disitulikiti Kakomo Juma taleeta biwandiiko mu lutuulo olunaddako. Omukiise Farida Nakiboneka anenyeza ssentebe Rashida Nambowa n'omumyuka we Kakomo Juma nti okudda mu kubuzaabuzanga olukiiko. Ensonga ya vice ya person ye Butambala si kulwana bulwanyi. This is not a war. Wabula twagala kukola mimu mu butuufu. Nasaba kanso eyasookera ddala lwetwaira nti vice ya person qualifications ze ezimu alina okubeera n'obuyigiriza obwenkana n'obwa ssentebe. Nensaba kanso nti vice ya person atulage ku biwandiiko bye tusobola okukakasa omuntu gwe tukola naye naye tekyasoba ku mulundi ogwo. Kyokka ye Nambo wa Rashida agambye nti abakiise bali mu kuzannya ntalo za byabufuzi n'agamba nti omumyuka we Kakomo Juma era nga ye mukiise w'eggombolola y'Ebulo nti ebiwandiiko abirina nti era akulira abakozi n'emirimu bakkaawo yalina okubimusaba so si bakiise. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Disitulikiti y'Bukomansimbi etaddewo ennaku ez'enjawulo ez'okugemerako abasomesa mu disitulikiti eyo okusobola okutuukiriza enteekateeka ya gavumenti y'okugema abasomesa bonna ng'amasomero tegannaggulwa. Bukomansimbi erina ebifo 5 webitaddewo we bagemera abantu ekirwadde kya COVID-19 nga mu bifo ebyo kwe kuli eddwaliro ly'e Butenga, Mirambi, Bukomansimbi, Kayanja ne Bigasa nga mu bifo ebyo abakulembeze b'Bukomansimbi baalaze ennaku 2 oluwanga 6/7 omwezi guno okugemerako abasomesa. Omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti y'e Bukomansimbi Mutebi Fred ategeeza nti mu nteekateeka eyo bagenda kugema abo bonna abatali basomesa bagenda kugemeramu n'abo abatali basomesa naye nga bakola ku masomero. Tiafe ya Bukomansimbi yafunye eddagala erigenda okugema abasomesa. Eddagala eppya eryatuweereddwa era tulizaavinzeewo eddagala erimala abantu nga 15,000. Nolwekyo njagala okukubiriza abasomesa bonna abali mu kibinge okugenda Emirambi, abali mu Butenga okugenda Butenga Health Center 4. Mu mbeera y'emu abakulembeze Bukomansimbi nga bakulembeddwa ssentebe wa disitulikiti y'e Fred Nyenje Kayira bakunze abantu ba Kabaka bagende mu bifo ebyateekeddwa mu bitundu byabwe okugaba omusaayi ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi guno mu nteekateeka yakulembeddwamu Obwakabaka bwa Buganda okugaba omusaayi okumalawo ebbula lyagwo mu ggwanga. Banaffe ge mawulire ge tujja mu bitundu bya Buganda.